Uganda wansi eri ku kombucha okutuuka eno ku ne wa mama Sam oba ku rubiji wenyini ku Colance bantu bangi ate kye tugamba nti tetuliiko muntu nti ono munene ono muwanvu ono mugagga ono yazimba kalina betunaaba tupima haji ndowooza tupime kyenkanyi kubanga ffenna tukaaba kyekimu ono omulala bw'anaaba atuwadde chansi ejja tukwata buli omu ajja funa naye nga twebaziza nnyo haji olw'omutima omulungi kubanga senga si haji abantu tebajja kuvaayo haji alaze ekifaananyi eri abantu okusinziira kati nga bwe tutandise tweyanziza webala okutugulirawo ekkubo tumanye nti buli omu agenda kuvaayo ate mbasuubiza tukyafuna ebiki ebisingawo kuba bannamawulire wetuli ate naffe ffennyini tukyaliwo abakyalo tuwana ekisinza obawerekerako kubanga omulimu ogubeera blessed omulungi gavumenti ekukolaki abantu webalingidde ensika eno nga nsigiri ntwali bayise nga batujju oba terrorist abantu babasenze nti abantu getugenda okutaka obalabe era abantu bawandiikiddwa era omulimu gwange okubawerekera leero twekakasa ekifo ekikwatibwa ekinkwasibwa nkikwasa erosi ne bakansala naye ng'omulimu omukulu diso wange twabadde kutakalirwa ebyo tetwagalako bannakyegwanyiza tetwagalako beegomba era mulaba bulungi nnyo nti fakita yi ekola omulimu gwaki omulimu gwayo tusenda makubo okulaba nti buli muntu akolaki kino kyebayita okusaka n'okufa ku bantu njagala nesse kwebaza kwonna okwebaza omugagga ono alina ensa kakasizza ebisa by'abakyala biruma naye byamaama wono byamuluma kyanjawulo byamuteekamu ekisa okubeera nti ate ayagaliza bannayuganda avudde mu SC n'atugamba nti naye bali abantu abasula mu SC w'ensiri ajja kuba mubika abayingize ku maki ku mayumba nze kyensaba ekyange nti omunaku kaama yeerandiza yekka kikwata ku buli munnayuganda okusiima ekikola kino Haji Hassan Bulwadda nze nno nkuze mwegomba era nga mulaba ate nno tansinga myaka miki mingi naye olwokuba tubadde mu kibuga obulamu bwaffe bonna mbadde mulinaana era nga mulaba Haji mukana akuwangaze aladi zo tubuliranga bakukyusa tetujja kukiriza Nansan njagala mufukire kkubo lyonna okwebaza genda lomba edduwa yonna ze nayo abanze omukugwe babika nakaba lwa nsonga nnali simanyi kye ŋŋenda kuzzaako ne wabanga asobodde otuwa ettakawo okuzimba obuyumba bwaffe bannaye tubuzzeewo mwebaza yebalenya alhamdulillahi rabbilalamina barakallahu fikum kubaza nnali simanyi kiddako yensonga lwaki nakaba nentuuka n'okubikibwa nga mu butuufu siina gye nzira nga bwe ndebalabala mu busobozi bwe nnina kati sigenda sobola kugula we mbeera n'omukyala amufumbira akameeri katonda amwongere emikisa mumpangaalize maama oyo ne maama alira kuzaala wabakyali yakutwamutwa ngaalize bannange yakutuzaalira okuba n'omutima ogw'ekisa si buli omuntu ayina ekisa banne allah akukizeewo tukunoonya ekyalo kyonna kyewakola yebalenyoyebaliddeatitumanyi wetugenda kudda naye bannaye twebaza nnyo omwami oyo owabukedde kwano webalire ddala mukama akuwangaaze tebibadde byangu lwali tumanyi wetugenda kudda naye kati mukama atulaze nti wano wetuddeoba ofudde omulambo gwe bafuna we bagujja nga tebagujje mu mwala kubanga